Hello, mukwano gyange mbaniirizaako, mwebale kubeera nga mwekuumidde ku channel eno, amannya nze Alex Masaba. Bwanguwa nga gwe mulundi gwo ogusoose, tukusaba subscribing, liking, busobole okuba nga ofadingirako vidiyo eno mukwano gwo oba mukwano gyaffe abangi, bongere okujja tutambulirwamu ffenna tusharinge ideas zinasobola otuyamba. Katumireko buli munayuganda wonna w'oli ng'owulira vidiyo eno oba ng'owulira eddoboozi lyange nti weebale okubeera nga osapootinga channel eno era twongere okubeera nga tusharinga tusobole okubeera nti tweddaabulula mu bwavu. So channel yaffe eno basically eri about enkulaakulana tusharingirako knowledge, business, real estate, okuzimba n'ebintu eby'enjawulo ebisobola okubeera nga bitwongerako okusobola okulaba nti tweteekateekera obulamu obulungi mu maaso. Olwaleero tugenda kwogera about tips, how to start a restaurant. Nja kubriefingamu mukuwe ku bukodyo oba tuiseisemu tulabe omuntu ayaga atandika restaurant oba ogirina osobola ogimanaginga otya okusobola okulaba nti bizinensi ebeera successful, strategies ogisetting otya. But before nga tetunaba kulaba tips ezo, kantwale omukisa guno okwebaza mikwano gyange bangi muvuddeyo nga muneebaza nti mwatandika okuzimba nga mubusinziiridde ku vidiyo zange zino ze sharing about building. Mbeebaliza ddala era mbasabira Mukama abateeremu obwangu musobole okubeera nga mutuukiriza ebirooto byammwe. Gwe yeetaaze interlocking bricks, obutafaali bwe bayita interlocking bricks, ndowooza ababukozesaako mubumanyi nti obutafaali buba bulungi, buba bugumu era buwangaazi era bukekereza. Gw'olaba ku kifaanana awo bwetaaze tukubireko ku namba y'essimu 0755 6793 0755 6793 oba tusange ku factory yaffe Matuga Bombo Road. Tukola deliveries, tuyigiriza ba engineers okusobola okubeera nga bakuguka mu kukozesa obutafaali obwo. Mikwano gyange abayagala okusapootinga okuwungulako ttaka okusinziira ku posti z'empostinga nti muli bangi, muvaayo bangi, mujja mu inbox ne twogera ne mba connection okugenda ku offices zaffe Kawanda. Naye ebiseera ebisinga kati kyenzudde okusinziira ku ground team nange feedback okusinziira abantu be mbanjogedde nabo mu inbox reactions ezivaayo nti abantu be musindika ku ground okugenda okubeera nti genda ondabire plot be bantu abakyasinze okulemesa nkuba kyeyo okubaako kyeyeekolera. Watayogerera plot nti eri wala agenda kwogerera nti abo bafere naye nga kyafa yanoonya wagenda okufunira poloti nga ayagala okufunako enjawulo. Obwavu ebuli e Uganda oba maamawo oba taatawo oba mugandawo oba bbaawo oba mukyalawo buli agenda ku ofiisi abuuza nfunira wa. So abantu abakoze kyamaanyi nnyo okubeera nti babalemesa okubeera nti mweteerawo obuntu bwamu obwe investment bwesonga lwaki olaba nti ebiseera ebisinga era si kyewuunya nnyo okulaba nti nkuba kyeyo sente ze baziriidde oba nti bamugulizza ettaka empewo, because abantu ba Uganda buli omu kati amaaso gali ku muntu ali ebweru, buli omu amusuubira mugwe omuweza ploti miliyoni 10 nguliza ploti ayagala agule ya 7 oba 8 naye afune kapita atandike business. So mbasaba mwe abasazeewo ne mumpeereza ssente, endagaano zammwe ziri safe era ekyo mukimanyi, amazima ge gagenda otufuula ab'eddembe. Gwe atasobola okubeera nti tolina mutugo wesiga okusindika e Uganda, tereka sente zo ddayo, genda onoonye ettaka mu kitundu kye w'oli ogule, okome okukyeyo oba otandike bizinesi nga onooba ona business plan yo. So tutandise restaurant tips. Muntu kyasaanidde okubeera nti akola restaurant. Ekisooka, restaurant gwe nange andaba buli muntu akolifayinga okukola restaurant otya, ojja kumbuuza Masaba nze saasoma ku restaurant. Fine, si buli bizinesi abantu ze tukola nti twazisomerera. Osobola okubeera nti oli interested mu kukola restaurant naye no hiring omuntu ali qualified mu mulimu ogwo
okubeera nti agenda kubeera nga amanaginga restaurant yo. So mu bintu byonna ng'omuntu ogenda atandika restaurant eno, tutunuulidde about ebintu ebyenjawulo byolina okusooka okuteeka mu bwongo before. Ekisooka, tusooka kwebuuza location. Restaurant eno Masaba oyagala ogikola wa? Okay, ogwandaba mukwano gwange olina ekirooto kyakola restaurant, oyagala kugiteeka wa? Kyekisooka. So case study, katugambe nti restaurant eno oyagala gikola Kawempe ewaffe, ewaffe wali Kawempe ku ttaano. So bintu ki byogenda okutunuulira ng'oyagala kukola restaurant e Kawempe? Ekifo ky'ogenda okolamu restaurant e Kawempe, abantu abagirimu, ye restaurant gy'ogenda, kyekifo ekyo kigenda okuwaliriza okuteekawo restaurant ejja mu bantu abo. Ekisooka tugenda kwebuuza ku bintu bibiri, oyagala kukola restaurant nga restaurant eziri mu Kawempe oba oyagala kukola restaurant ng'oyo eyawukanako n'ezirimu. So bye bintu bibiri bye twebuuza. So tujja kusooka tugambe nti restaurant eziri mu Kawempe, onosooka okugenda okola research sabe ogambe nti okay, restaurant esingamu ebbeeyi emmere egitunda ssaawani ya ssente mmeka? Bagambe nti nusu kakaaga. Mulimu oluwombo oba temuli? Bagambe nti restaurant eza layisi kyakala, eza bulijjo zotonyinyira ye emmere eri mu ssente mmeka? Then bw'ogenda kulaba kiraasi ki gy'oyagala okola ki? Okuteekawo. So bw'obanga oyagala kuteekawo ekintu ekifaanaganya n'oyo aliwo, nga restaurant gy'oyagala okukola emmere ya 15 nawe oyagala kuteekawo emmere ya 15, kitegeeza ogenda kubeewa ogenda teekawo restaurant yo nga gwe oli kiipa. Oliwo aba atunda emmere esawaani ennyama 15, kitegeeza ogenda kubeera ku 15. Ku lw'ensonga ogenda kubeera oli mupya, ogenda kuba osikaba kasitoma. Wabula singa omanya nti ennyama, emmere ennyama nusu 15 ye pleeti eriwo, kati gw'oba omanyi nti ogenda kukola ekintu ekisingako, kitegeeza ogenda ku pleeti ogenda kiteeka ku nusu kakaaga. Lwaki? Because gw'omaze kustudinga mbeera nti restaurant gy'ogenda kuteekawo egenda kubeerako ya high standard. So tutunuulira either fast foods restaurants, take away nga bwe tugambye nti market, tutunuulira abantu kika ki bwe tugenda kubeera nga tudiringiramu. Leero tuli mu kwogera ku restaurant eri presentable, nti omuntu usobola muntu asobola parkinga omutuka n'ajja n'atuula n'omu emmere nga teri muto ninyira. Okay, so ebintu bino amanga olina okubeera nga obeera nabyo. Ekisooka, wonooba ofunye location, ojja kuba wetaagisa rent, ojja kuba wetaagisa trade license okusobola okulaba nti kanso ekukkiriza okuraninga bizinesi eyo. Ojja kuba wetaagisa okuhayaringa omuntu alina experience mu mulimu ogwo, oba si kyogwe kennyini, oba ogulinamu experience yonaye skills ojja kuba ogyetaagisa. Then ojja kuba wetaagisa okumanya business plan, emmere restaurant gy'oyagala okutandika, otudde n'obala ebintu ebyetaagisa, requirements ezeetaagisa, oba gwe just okuba olina million 5 ogenda bugenzi okupangisa room otandike restaurant, olina okubeera ne business plan ng'ogi draftinze, ofunya kitabo kyo n'owandika n'ogamba okay, kati restaurant eno ngenda kutandika wenti na wenti, ebintu bino na bino byebyetaagisa. Ekintu ekirala, ojja kuba wetaagisa like marketing skills. How do we market business yield marketing otya? Okukuba ekipande kyokka n'oteekawo nti bino mama Nalongo restaurant oba and take away. That means oli mukola marketing. Client wajana ali emmere mweka business card. It means you are doing marketing. Ekintu ekirala, strategy. Business eno oba otandise business ya restaurant, oli mu kugitunuulira otya? Oyagala esolvinga ebizibu ki mu maaso? Osobola otandika restaurant ng'ekirooto kyo kyakubeera nti after 1 year osobola okubeera nti olina ebirooto ebisobola okubeera nti bakuhayaringa n'oba nga ofumba ku mikolo oba nga osavinga emikolo. So which means olina okola strategy ng'omanya nti business eyo olina ebiruubirirwa bingi by'ogirabamu mu maaso. Then ebintu ebyetaagisa, requirements zewetaagisa okubeera nti ogenda tandika restaurant. Ekisooka, nga bulijjo ojja kwetaagisa tables and chairs, emeeza n'entebe ojja kuba ogyetaagisa. Wetaagisa saucepans, amasepiki, wetaagisayo obwambe, wetaagisayo serving spoons, wetaagisayo plates, wetaagisayo forks, wetaagisayo cups, wetaagisayo frying pan, wetaagisayo oven,
ayokubira nti olugumya emmere wetagisayo microwave, wetagisayo gas set, wetagisayo keto oba ebinika ya chai, ojja kuba wetagisa fridge. Fridge ya ndabirwamu like osobola okufuna ngazi ya Coca-Cola oba Pepsi ina display nti muntu asobola okulaba nti mpa soda bwati, soda bwati. Then ojja kuba wetagisa blender osobola okubira nti ogenda kula obutunda, ojja kuba wetagisa blender, ojja kuba wetagisa deep freezer. Deep freezer mumanyi nti ebiseera ebisinga restaurant osobola okufumba emmere n'esigalawo oba enva, so which means woteekamu ebintu ebisigadde oba emmere oba nva bijja kuba tebyonooneka, so ojja kuba wetagisa deep freezer. Ojja kuba wetagisa display table nti restaurant osobola okubeera nti ogenda kuteekamu like sumbusa, chapati oba okufumba amagi oba okumakya oba like pancakes, so onokubanika display meza nti akantu aka akabeeramu endabirwamu omuntu kimwanguira okujja n'atunula mu display n'agamba nti bampe kino na kino. So nga tumaze okufuna requirement season, gwe capital gw'olina yagenda okuwa restaurant yo nga bw'ogyagala, because nga mulabye nti twogere ku requirements ezeetagisa a fridge, okubeera ne fridge, okubeera ne deep freezer, which means bino biba bikostinga sente. Zino materials oven, gas set byonna biba byetaagisa sente. Okay, so nze suubira omuntu okola fast food restaurant ngeri ku mutindo nungi, osobola okubeera nti opakinga omuntu waba zino n'omupakingira mu like mu silver plate, ndoza restaurant eno ojja kuba wetaagisa miliyoni 10 ku 15 okusinziira nti opankisiza renti, settings requirements oguze byetaagisa between miliyoni 10 ku 15. Naye buno restaurant obwa bulijjo buno miliyoni 2 osobola okubeera nti okaraninga, because mubamu abamu fridge musobola okukozesa neighbor, abamu like musobola okubaako kale ebintu nje gyemukikekerezaamu okaawo n'oba nti to spending a sente nyingi nyo for the start. So ojja kuba togere ku deep freezer, wetagisa juice dispenser singa obeera oli mu fast food restaurant, ngo restaurant yo gyagala ng'eri ku mutindo nti omuntu ajja n'alya emmere naye nga ne juice n'aba nga amufunawo dispenser juice oba ng'okyagadde, because mukimanyi dispenser juice almost ajja kugwera miliyoni 2 kula mashini zezo ne blender zezo miliyoni nga 2 ku 2.5 ujja kuba wetagisa okugula dispenser juice. Kikuyambako nti kibusitinga business yo, omuntu atula n'alya emmere kimwanguira okunywa ka juice, kimwanguira obuta gwenyini restaurant obutaba nti sente ozigabira neighbor. So ebintu bino byonna okumanya gwenyini restaurant ebigenda okukuwangaza omulimu gwo, ekisooka be nicer. What do we mean by be nicer? Beera ne customer care, yigenjeri gyo handlingamu ba customer, yigenjeri gyo controllingamu bakozi bo. Okay, brief abakozi nga tonaba like oba munyuse oba wakati mwakagulawo, brief bakozi bo obayigiriza how to handle customers, okubeera smart engeri gye babanjamu, bahandle badiringa batya n'omuntu alidde emmere n'atasasula. You have to be nicer. Why? Nti omuntu ono omuyisa obulungi ng'azi mu restaurant yo, ajja kulya emmere, nja kulya emmere ngende, emmere ejja kuba eweddewo, but the way you handled me, engeri gy'ompadde customer care, the way you welcomed me, the way you served me, how fast emmere wengisabye omuntu atutte ebbanga ky'okufuna emmere. Abantu abamu bajja mu hoteri ng'olwedde enjala yamulumye, so you have to be speedy okusavinga emmere. Ekyo kyokka kigenda kurikomendinga. Mujukire nti marketing ya mouth, nti nze wembeera nga ndide emmere n'ematira, I can recommend more than abantu bangi nga tumpadde sente. So marketing y'omunwa esingira ddala marketing yesinga okutambula. So be nicer, be smarter, beera nti restaurant yo nnyonjo, webaliira ku meeza, simula ku meeza, unokulaba omukozi nti abeera ne towel okuyisa ku meeza such that enswera zirimu okubeera nga zinyokera ku meeza. Amagirasi ge banyweredemu juice oba soda oba obutunda
baberenga bagajjawo bagatwalewa kweboleza. Then a beekeeper. Beekeeper kyetugamba nti business oba etandika onoogezaako okulaba nti tosukulumanyo bbeeyi. Osobola okutandika ekintu ngo okitandise nga kya mutindo naye n'osa ebbeeyi lw'ensonga nti tuba tunoonya okukakingana akatale. Because jukira we tuyingira mu market tugenda kusangayo ba competitors abaluddewo nga balina empagi ng'oli tosobola kizibu nnyo kiraayanti okuva mu restaurant yo. So mujukire nti abantu banayuganda tunanyo ability to learn, twagala okumanya nti omuntu wagula restaurant afumba atya, era abantu abasinga bangi ajja mu restaurant oba mu bbaala okulaba nti ogundi ono afumba ki, ekyenjawulo ki kyateesemu. So abamu baabaze kubega. So wajja n'akubega n'olaba nti omuwadde services ziri best, ajja kuba ng'akola ki, akomawo ng'ate ava ku olwo omukadde abadde amulyako emmere. So mikwano gyange ze zino tips ze njagadde okubeera nti sharingako nawe omuntu ali willing okubeera nti okola restaurant. Restaurant is the best. Ujja osobola okukola business because people's needs emisana ku makya kawungeezi kiro abantu babeera baagala okulya emmere. Temwerabira The Alex Masaba, please follow me on Facebook and don't forget to subscribe.